president omwagalo wabanji ya ngabwe chiri enkola ya fewa neno twagala nyo somesa abantu abali enyo abana bakoma ku airport ne baberawo mu butufu ne bagamba nti emikugu ja fere tujiraba ebe fere tubiraba atenga bavudde nabyo mama wanga je bakoze echi yobera bavudde wachi abana abamu emikugu ja bajibu ja ku airport fena airport yo tujikozesa ate kirungi nange kyantu kakoko abana boku airport entebe baino moze na dalango leso omugugu oba TV ochiulira TV eyo bakugamba bobato tuwadde ka sente wano bobato toba wadde ka sente baso kane bajiruisa yeri no tajiraba emigugu jabantu jonna ne jija abantu bona bembadde nabo kunyonye ne bavaawo nga gugu gwe gutajjesebo nenga wali nye nago nenga wali nye nago chantu kakoko chantu kakoko nde nsitude ku TV gwange nguisiza ku bisawe byonna nduka ku kisawe ntebe bwe nduka ku kisawe ntebe emigugu jiita mweri emirala jonna njifuna ne olokuba bamanya nti TV eri kaka sente ngenda okulaba TV nga teze paka lwenebu zao ku kivubuka ne nkigamba owai mugugu gwange nga sigulaba ekisoka bali so aluganti otunulira ne gwobuza no inawo omutandikira tayagala kuogera nawo abantu bandu akite musoka dedicating nga chiche bajjo okukolawo TV oloze yali musede nga meka ati TV yali milioni munana ii tujite yoko zanyira ku festival gama ndi twagize ii kulaga ne kulana no zoominga mu boti no laba no mutima gomo to gukubira ndala bulungi ochitegede so kati TV etuka kwa kuchisawa. Nendo haba TV sijiraba. Mbuzo mpubuka TV ya nganga sijiraba. Agenda yeri. Ajireta. Yenyini. Yenyini. TV ya yange yenyini. Ajireta agamuzei kati omanyi. Mpaa yoka sente. Njeko furumize. Ewa. Yalezitowa. Ajifurumize ya potisebo. Yalezitowa. Ajifurumize mbukubaka TV ya no genda kusasulo omusoro. Katikanza buwamanyi bwe sagala kuwanguzi. Nisoka mbako kwe nebo uzaka. Mwamba wana, mwaiba wangami, dibeteba mfunumize TV. TV yorode njisasulide kubisa. Ne wakanji sasulide. Omuye ya ngambe chini muna ya ngamba baba ye kota ba wa sent. Bagenda kujiku dizanga baji asiza ya siza. Bafune moji. Ate mwaiba baba toba wa sent okufiro, wachi liofiro. Kwa bachimanyi, edo musoro jagusa sura wali. Newe bajiza yo jitu alajo jisasulide omusoro. Bajisamba. Ochegera gwikastuga no kumuwe nguzi erabo nabaganyo kugaba nguzi kwa airport bachimanyi burungi gwe boleta TV yo nga esasula omusoro no gano kuwo omwana kwa approach nze nti wayenze njigira amwana dola bweziti njikufurumize bwe agendo kujituka ke kango jisasude burungi omusoro no gwa government nga baji asiza sikurini bosi bakozi ba government andi chenkubulira che kino abana bawo abana bawo obutali abonona era bwe olibwe namwebuza ko na ngamba ndi tokole nsobi notabawa president wetu ina mukasende ko bawo alo nemba wasebo meka nemba wa TV baji nsanza bweru ya actually yanzoka nokufuruma ostegera So kati mumbere yo ba creating mbantu okutia. Inti bwotaba wangu ziku kintu chocho jebweru. Bagenda kuchonona, okisasule makuba matufu, okisange kanga damage. Ate TV yo kujisamba ne yatikolo za kitu ali kitika. Na wakona kongo. Oli kujikuba chikonde kusiku mu box. Ogenda kujisanga siku ni ya yabise. Okay. Ostegera. So, ekemi kukujaba, atena dala mukasera ka. Ngabantu baba kuchisawe babavuga bagende bakole simanyi test za covid wali nchimanyi bulungi nti Uganda inobulaga jja ku migugu jabantu era migugu jabantu jibula jibulira wache kibuzo kyulira echo nchimanyi bulungi nti jibula one tebayina nteka teka yonna ebuza muntu nti kuchisawe guno mugugu gojjawo guliko linyago obasiri eliryo kuba ebisawe bidalo bitukako nga ekiri kurageji kulisti yo kuba buli muntu yenna abali nyenyonyi byonna byogenze nabyo bibako kapapula nti kayanja Calvin oyina lageje yo eyo mungalo eri kilo ana musatu actually tenza na 2 kazi ba 15 eri mukira ana mutano oyine ya wansi eri mukiro ana mutano
Nenguwe unya nti abantu bafuruma n'ebintu ku kisaawe nga tebasoose confirminga kyalina ku air ticket ye dala kyagenda nakyo kati oli bwakusooka okuva eri gye bakeberera COVID nadda ku kisaawe waddembo okuyoola emigugu gyonna egiri awo kubanga Uganda tefaayo kukeberwa oba migugu gy'emituufu oli gyatwala ne mu mbeera eno gye bamanyi obulungi nti abannayuganda babbi bandibadde bakimanya nti abantu bano ababa tebaliwo omuntu asobola okugenda n'akasawo ke ekyokubiri n'abo abaana bakola entebe babbi bennyini naawe nze omwana okuva lwe yanfulumiza ttivi n'engisanga bweru nga si ye yagireso ate nga nyamba ki yanyamba lwakutya nga nkimanyi bulungi nti ttivi yange bwe sitamuwanguzi bajja kugisamba yokitegeera n'ekyo nkubuulira abaana abo nkimanyi bulungi we babeerera ne kapasite efulumya ekintu ng'oli takimanyi nako ekitegeeza balina kapasite efulumyamu n'ebyabwe so kisaawe kibeere sokini ku bantu aba bulijjo n'abo abakolamu kati bankuba kyeyo naddala bali mbeyumba ennaku zino webasinga okusanga obuzibu obwo bakoze batya okusobola anti kati labayo ekikulu ennyo wano kyemba advisinga wano kisaawe kye tuyina okwa advisinga kubanga tolina woganira muntu kuba na nsawo ze abantu bagende bakole PCR testing balina emigugu gyabwe abantu bangi abakomplaininga basumulula ensawo zaabwe nasanga ebintu tebiriimu nze nadda n'ensawo yange oba omwana agifusumulula ate nazi mugato gwange nagugula dola bena saagusangamu ngato yanjawulo mbaamu ne kafaani bibolanga bibugumye nnyo ebigero bakowonyeka ogenda owulira kiri fulesiz kati omuntu bamuwadde information nti ebintu byo biyinza obba byasigadde dubai naye nga yalishuwa bize oyo aveewo ate ku kisaawe nga talina bintu bye anti kati labayo era n'ekirala abantu bakomplaininga nnyo ku migugu Uganda Airline enoonya engeri gy'ekitereeza. Nalaba akatambi oli agamba emigugu gyammwe gisula wano simanyi naku mmeka n'ebirala. Ekintu kino wadde muli bapya mu bizinensi ne munoonya engeri gye mwanguyiza ku bantu ku migugu gyabwe. Nze ninnya ku nnyonyi endala nnyingi. Wadde olinnya ennyonyi endala mugugu n'oguleka mu nnyonyi endala. At least tova ku kisaawe ng'omugugu gwo tegutuuse. Ekisooka abantu bano ababa banoonya emigugu egyo baba bazza n'emigugu gyabwe okuva mu nsi endala. Abamu babeera wala tojja kumugamba nti ate amale okutuuka eka atadde n'ava nti embalala oba embaala oba wa. Nona ate omugugu ogumu oluusi n'omugugu ogwo gwe mundeseza emabega mbu ennyonyi y'emigugu tetuukiddeewo omugugu ogwo mwe muli byenjagala okitegeera temuleetera bantu kufa stress kati ekintu kino eno kiri mbavubuka tekiri n'eri waggulu ani nkubuulira kiri mu mitendera gyonna bwe baba bagamba nti emigugu gidrains kuba gituuka ekyo ffe tukimanyi abalinnyani nnyennyonyi nti osobola okulinnya ennyonyi omugugu ne gutajjira mu nnyonyi gy'olimu naye airline ekusabayo kukaseera awo abantu babannyonnyole naye omuntu tebamunnyonnyodde nti omugugu tegutuuse alisitaaka kyova abantu bakyavaayo nnyo nga bakomplaininga nti emigugu gyaffe tetugiraba naye nga giri mu system ate nga gyegiri ennyonyi yaffe mugenda gittira mu maketi muveeyo mu nnyonnyole abantu ne banna emigugu tegituuse lwa nsonga eno n'eno lyabeerewo ng'alinda omugugu ng'akimanyi okitegeera naye otuuka ku kisaawe olaba omugugu teguze ne teryakunnyonnyola naye bwe mba onnyonnyodde omuntu amanya ninde essaawa bbiri guyinza okuba gusigaddeyo olw'ensonga wansi gijjudde nnyo abannayuganda badda n'ebintu bingi abantu bano basinziira kukulaba ki kyoleese okukibba oba okukitwala ekubisaawe ku bisaawe byonna mbabuulira kino emigugu bagibba n'ebyeri edubai omugugu gwo bayinza obutagubba naye abaana abastrakkago ezo bakwata mu nsawo z'abantu nze nkubuulira toteeka nnyo ebintu bye biri valuable mu nsawo eyita wansi kyova olaba kugamba ogende n'ensawo mmeka n'eyita waggulu masimu go na biki eri wansi batereyo engoye uli ebbe omugoye atugende n'omugoye omukyafusabiddwa nnyo abata kusazizza nnyo waliwo ebitasobola kugendera mwayo baaga gye bamuwa gy'atuula nayo era bw'oba ebintu byo bipaakinge bulungi nakyo kikulu ebintu bino ezo zupu mweze mwesiga olw'okuba ensawo egenda kuyita ku kisaawe ezo zupu ze mwesiga abaana bazigulawo ne bakubba buli kimu
Kwa bichobo manyeje migugu mnyonyi. Bajiteka mnyonyi wansi. Ababana bora babakula kuchisawe. Asuburo kukula buwati nebajisamwe gari. Nala biateka kwa monsawo. Oshitakela. Nensawo wama zo jiteka muwe bintu. Jisive solo tepu burunji. Yonaji eto oroze. Jiteke kaka vera. Jisive solo tepu. Awa wakena jitu wala yona. Ani aa neda sewo. Oyo kulabanga. Okujisala. Kupaba jambu zene sali duwe ya buweti. Nao jachite gere lao. Ateto vaa obo olama ngansari. Baka ngabaku wade bintu vya. Bagame mugene maso obudu obudu. Kwate kutia biri. Obubi obuli kubisawe wanja ulo. Kwate kutia biri teka mwensa woyo. Jisibire mulimu unda. Tuwewe bana abi jambu. Negwe weseze just kazupu. No kazupu akasumula noda boti. Katika kati omuze gunene. Tuinza kumara obu batia. Nga kwe bintu vyo obisibye. Ngamba kuchisawe president. Guruwa. Balekera wakubawa. Hati katilaba yo. Sibuli wa mwona ndi unateka wakamera. Ate lane beba kweza kuchisawe. Sibu baba zala. Habambaba wabu sente butono tebuba mala. Kaniba gambo wai katueji ize kubuli mugugu kujawan. Kubaba ntubabidwe bintu vya abwe. Inze kwe nabi wengato yanga jengu gambi ya dole ebi. Dwe nateke ilanti omuntu asobola kugula wensawo. Yote wajiraba. Nga jisanga wa. Tuwajisa suri ya majukufurumizi. Andi katitu ina problemu emu. Emigugu, babala migugu, sibi otademu onda. Singa kwe ya poti, sibatu gamba, biche bili monsawo yenu. Noti nze ngato, noti nze nguwa yesatu, noti nze vino na vino. Osoboro kire iminga. Antio bae, mwabi noti nze na esi sibidava. Na baba gezi, bali sivi nga mugugu na kilo yago. Oshitekede, katikuwe nebu otu ukeri yote no gaba anzivye. Yoye, chitereke choto chilava. Nenga te biri munda biba kuteko. Okay. Katso beda kingo parking ebintu byo. Bi parking obote kamu guvera wagutya ne yoka kasente olita sobola kubanga loko yingiza. Tegezo muze kuno kuinzo obutako makati. Tegusobola koma. Guno ngabana bacha basasulo busente obutono. No kukoze saba abatagenda nga ko bweru. Ataba situle migugu wa Uganda bali bageze ko. Singa omuntu kamotanda. Noda muno leto mugugu na gamba leta ngukufurumiza osasule sedi. Ayayayayayaya na yogera ko na afande wange. Nanga singa kavubuka wakategererini. Afande wa wako ya poti wa. Iwa walikuwa ya poti wenyini. Bade maiba afande bo baliyo mu police. Nemugambe kitufu chenyini. Omwana ono muwadde sente za inafurumiza mu nankani ya. Na ye ntiderwa kubutajasa. Singa chiddamu che chiddako. Ate one bakufera nokufera ndi yakusasura musoro lokuba yayagala kukuli yako ndasi yakusasura okay. Ngena nokubyetegereza nyonga government yaite jja kunze jja ko musoro kane yiriza mwaka Adamu chikola anti nkubulira anti nkubulira bulungi Adamu kuchikolera era bonda banga kwe ya poti banyone museka aseka ne bonda bila woti bonda bila woti bonda bila woti gwe manya bwe nkuganti gumfurumize bumfurumiza TV yange manya ati ogwa mube SFC ababa president ii atuba yabampereza abantu abamuntu walira ko CPS Tere kudamu kubwa. Ya, zencha buwa wa president, osangi buwa wa. Wane mtu ndwe kumadala tubeirao. Goja kututu ukila ku 075-798-6069. Kusonga zo nezo kende wero kore mili mweje nja uro. Ayagalo obuyambi asasura sete meka. Obuyambi wa fe wawele lorita kufera. Okay. Nebo chibache etagisachi, faba kuongereza ako kuyamba. Ate fata omuntu oli mu buzibu ate tukujeka akasente kaki. Twagala nnyo mbeerebwe. Mukole mubeere mu mbeere ennungi. Mwekulaakulanye. Mpite nkya ku ssomero lyo ku kizimbe ky'oba awona abosibire nvere. Ng'ogamba nti owaayo musajja oyo yayambako ku nkulaakulana yange. Ensonga zino zoyogerako abantu abali mu America, UK, Canada. Tubakonako bato bagwala. Abali mu America, UK, era wensigalira ninza abafuga. Lwaki? Abantu abampereza nya abaana baabwe. Bana aina abaana bana wakaba vubuka atya n'okubaweze sente bajja ziba. Naye alowooza nti bwe banaagenda mu Middle East bajja kukola. Bafunemu n'obwongo obukola baleme kubeera bavubuka bakira mu gym. Bampereza nnyo bambi abantu baabwe. Ne mbakolera okuva ku passporti paka ne bagenda ebweru. Mwe bale kunzikiririzaamu abantu banga bali mu Europe namwe mwenna abali mu Middle East, Saudi Arabia. Tuli ya tuwe sungu mkisete tukufuna. Wanu gamba ogena kula katua mzeze nja ulongu ogena nafe. Antika tuba detu cha inechizibu chimu cha COVID. Mawanga gari ate balese omikuroni. Oyinzo kugende wero ateno yore chirwade chidala. Kati yore mabuofe chirwade chibula yanga toina na passport. Nesari agena wero. Owa
wange na genaze. Ata nena natukwatira kamera zengala angata na mbwa. Wakuteka muchi. Wakuteka msende meka. Balabala mwamu. Namba yale tesende mekoba. Abwerere, gwerapo una uli anti, situkane media team sebo. Wee, president seta usebeta ambo deyo. Gunomaka tukulinde. Gunomaka lindi lila. Yuka tutuka. Eh? Yuka tutuka. Tugenda mutua Toronto, Canada, wae. Eleo kuya na okunywa? Yes, Calvin Kayanja. Budget. Budget. Teri no maku sponsor. Kati we lali kidebi ya kunywa. Okusinga entambula nayo yagala nnyo okulya. Okusinga entambula.